Awe wawo, mbala msiza ako mikwano jange, atene embeba za. Mwebala kwe kumira kumukutu, mwebala kwe kumira kublan media. Ababuza ako, nze muna mwenye njini dala, Brian, mweleza wa mwe, alafuba na ukuba ako ni bemba tusa ako. Mwebale, mwebale kola, mwabavude kumirimo, atena mwabe teka teka, ukuba nti mugenda, obana watuseyo, ambagaliza bidu njivyerele. Ntumirako mikwano jange abangoberera ba subscribers ba fe abalunji nti mbagala nnyo tuli ku lugendo olokuweza ba subscribers olukumi era mwe na ba subscribe nze mbebaza mwe bale nnyo mwe balire ddala omuganda agamba we wala amala ebintu ate intasime bulajuwa kitufu mwebale nnyo mwebalire ddala sina bwenyinza bagamba naye in fact mwebale nnyo mwebalire ddala mwongere maso okusubscribinga okubunyisa amawulire agakwatagana ku skills oba oliawo n'omuntu omulala aberenga tutambira wamu unakolo ayo baganda bange obutafanana kona naku ndala twade twogera ku skills osobola okukola kino, osobola okukola kino ewaka. Njagadde, njogera ku nsonga y'okukolera ewaka. Bantu bangi nnyo akola. N'agamba nti nze njagala kukolera waka, kutandikira okukolera waka. Nfune business y'okukolera ewaka. Businesses nnyingi nnyo. Gumkwano gwangu ampulirize oli eyo oba oli awo wali ozikozeeko. Nenze mu ndowooza yange ndowooza nti ebyemikono ebintu ebisaanira ebisobola okukolebwa ewaka mu muzigo gwogwo mu galagiyo ze skills zino brand zayogerako entakera. Bangi nnyo oyinza okuba oyinawo onogamba nze njala kukolera kukola dduuka nditeeke tugambe emabega nga nsulayo emiryango nga iwali edduuka lyange nga weezimbira akayumbako oba oli awo weezimbira omuzigo gwo ekitali kibi naye mukwano gwange ampuliriza oyinza okubeera nga wooteekateeka okukolera bizinensi eyo oba oli awo si walungi wewazimba ennyumba eyo mutuufu wasanidde kwebaka bwebasi business ola kutambulirawo naye ate ku bintu ebyemikono gambanga okukola cakes gambanga okukola ebitabo okukola engatto okukola ebizigo okukola sabuni ebintu ebyo solo bikolerawo awantu yadde tewali bize ebintu ebyali byayogerako osobola bikola mukwano gwange ampuliriza mwannyinaze osobola bikolera awo awantu wazimba akayumbako akeekikyala ako tuli fenna so amagezi genkuwa togwamu maanyi kyolina okukola nze amagezi genaalikuwadde kwe kufuna skill yonna yonna oba kutunga kyalaani oba nviiri oba kukola cakes oba kukola makeup oba kuko oba bingi nnyo skills ze tubadde twogera kawo omuganda alina olugero olugamba nti omwenge omulungi tebaguzingira nkata mukwano gwangu ampuliriza bw'obanga okola cakes ne bw'obeera ng'ozikolera eyo walako kko okuva ne ku main bajja kulonyayo bajja kufuna ebyo ebintu by'okola ng'obikolera waka nkukakasa ojja kutambuza ekintu ekyo kibe nga kiwoboolyawo kivaamu omuzinzi n'ensonga endala obaoliawo mukwano gwange ampuliriza kyenandyagadde otegeere nti ebyenfuna ennaku zino byakyankalanamu so gwe asuubira okuba nti olina akasente katono olina miliyoni emu olina 5,000,000 bw'ozitematema okujjako emisoso egy'ebintu ebyetaagisa
renti, transport ya kutwala, voli ya ukulia bishishi. Eni nitu yo njo kweka nganga. Tebiku vili deyo, echi ntachivu deyo ulu unji. So si chie mkusamu kwa nguwa nguwa mpuliriza. Nti, bobango kore dewaka. Chijia kusobozesa okubanti otambula. Chijia kusobozesa okubanti ebintu yobivayo mpola mpola. Walo mikwano jange jimbuzi zema vega kawo. Mubibuzo. Nagama nti, Brian Mwemba, chetagisa sente mmeka okutandika ebitabo. Chetagisa sente mmeka okutandika okola ebizigo sabuni. Chenyizo kugamba, nti kisinzira. Kanzire mwe chibuzo echo wano. Kisinzira kusikero chibu ya gairo okole sabuni. Oyagala kola liquid soap, oyagala kola bidomo na bimeka. Oyagala kutandika kukola bitabo, oyagala kutandika na box meka. Tulifena. So ebintu ogenda mpola mpola, ekikulu kya byonna kwe kubanga skill ojifunye, okole ekintu nga kivuddeyo, ekitabo ky'okoze nga kirungi. Ekikulu si kya bungi bw'okoze. Ekikulu si kya bidomola bya sabuni by'okoze, box za sabuni z'okoze. Ah, mukusoka si kye kikulu. Naye mutindo ki gw'okoze. Yiga, bw'omala okuyiga, kola, bw'omala okukola, ba customer abo b'ofunye abo kwaba abatono be bajja okuba nti bakuwa engeri y'okuvugamu ekintu. Bajja kubanga bo be bakuteekamu jjiya nti omanyi Brian, tukolereyo nange njagalayo, n'oli ayagalayo, kulisa ayagalayo. Ontegera mukwano gwangu ampuliriza. So, nkukakasa. Ekintu ekisookerwako funa skill. Yiga. Naddala ekyo ekintu ky'oyagala. So no, Brian kyagambye nti kugenda mu kino. Nedda. Naye gwe mukwano gwangu ampuliriza. Omuwaka gye nkulegedde. Assignment gye nkulekedde. Weekubiyemu. Weetunulemu. Kiki ky'oyagala. Oyagala kugenda ku line ya cakes, oyagala kugenda ku line ya bitabu, owulira muli kiki ky'oyagala. Simanyi nze. Simanyi ky'oyagala. Naye gwe ky'oyagala. Kijja kuba nti kikusobozesa okuba nti ne bwe binaaba ebintu bikuttemu mu ntandikwa. Ekyo ekintu okyagala era ojja kugenda mu maaso nakyo. Temwerabira ku subscribinga, ku likinga na ku commentinga mikwano gwange ampuliriza. Ate tuvuge tugende ku lugendo lw'okufuna basubscribers baffe 10,000 subscribers. Mbagaliza akaseera kalungi, mubere bulungi, tusinkane olunaku olulala era nga tuzze okubaganya ebirowoozo n'okwefumiitiriza ku bintu bya skill. Mubere bulungi.